weekend yeno ku Delta TV. Krom kagalona mu program Mami Eyakolamu. Ndi mchala na afumba ku mikolo. Okay. Afumba ku mikolo. Nga capital yo kufumba masepichi. Masepichi. Era ke natandike ekyo nchenyumiriza mti emtwalo jange 10. Ye jintu sisa. Sepichi zo zichaliwo bazabotoka. Zichaliwo njagala nyo ekyo kulabira ko kyange. Era abachala bange mbagamba banange sepichi yange eyo. Temu kwatira ku sepichi yange eyo. Nakulira makanga galinawo kuchegaina gakakolamu sikulanga konga sidabe ko tata wange wataina motoka ulina abachala ndiyo nyabachala kuchalo kino sekati zone empereri ekisanje kijjo dako sandi yagadde kuddako naye naye abatuze abakirisa we marketing zotya ne bwembera mu taxi Chichi. Mwenkulinana. Hey. Nzebi yonane buwe mbina nga chinganga maze. Mfumba kumikolo munda bila wana. Kati ya tete bakwe gomba. Kuli kumami Eyakolamu. Eyakolamu. Mwotoka njivuga. Uchitegera. Hey. Tasubwa kusawemu mpaka bili. Mami Eyakolamu ku Delta TV. Tukole.